Senga Robina nga akaluba. Omusajja akalubye. Omusajja akaluba. Tonna mulabako kyogamba. Ejjo yazze. Olimba. Yazze waka. N'atuuka. Wanki mama. Yampadde n'obuyambi yandetedde fees. Yalese fees. Soko nyumize buyatuuse. Nayingira n'akoma wabweru ne biba bitya. Era yabadde akaluba naye yayingidde. Munju. Iye. Wenjagala awo. Wakoze otya? Wakoze otya? Ngabo bimanyi. Hirudda tonzita. Nabadde nina okwebeereramu. Naye nga akaluba. Obadde olina okumunyweza kati soko nyumize mwayingidde mu nnyumba kyabadde kiti yatudde. Senga yakalubye. Tekisoboka awo kasitayingira mu nnyumba buli musajja wamugonza. Soko mbuli olwayingidde. Yakalambidde. Rudana tasobola. Tuna kiwakozeewo. Senga. Muganda wo tomumanyi. Ennyumba kasa yayingidde. Obadde olina okuba ng'omaze. Teri musajja ayinza kuyingira mu nnyumba n'afuluma. Tekisoboka. Byaganye. Alina n'okusula. Balinyaga kuwulira nti yasuze. Nabwanye n'enkola kyensobola byaganye nga bw'omumanyi. Oli munafu mu bintu ebimu. Tekamu ku maanyi. Omusajja ekisooka muloge. Kaakati. Tekamu ku maanyi. Bw'ayingira mu nnyumba ngaawo. Tekamu ku maanyi. Tasobola kufuluma. Tasobola tukkiriza. Tewali kyessaakoze nagezezzaako naye yaganye yatuuse n'okunga neefukamira n'okwegayira negayirira. Fizi yamukuwadde ye yamumpadde olwakomyewo kasita omusajja akuwa obuyambi bw'omwana n'akuwa fizi aba akomyewo atakwagala takuwa fizi naye nga takuwa fizi kati wadde olulala engoye zikwate zinnyike engato zinnyike mukube ku buliri beteke mpozi bw'afuna omusujja muyiseeko ekiwero yeebake mpozi ng'oŋŋamba mulunge kyakunywa yeebakawo nze nfeefagane nakintu ayinza okufa tasobola muli beteke bw'ayingira obuliri muyiseeko ekiwero olwo omusujja guba gutandise yeebake azukuka nkya nze nkubuulidde era buva ku byange ogenda kuwangatto bwadda kola kyenkugambye ndamusibirayo engoye zinnyike ngenda kutendeka ojja kumufuna mwezi mutaano tofaayo kakkana maama omaze n'oleeta nebatuma ne mulwayo nyabo okola wano obadde omanyi nkolawo tufudde wano wokola seewuunyiza akola mu bbaala sikyewuunyiza ate singa kiki nyaba tutandika kummanyiira kakati bino byoleese ate ebyo mwatumye soda era wuno muleese najjanga musaanukule nyaba ogenda kunywa soda oba togenda munywa ate tujja kunywa tomunywa ate buzibu engeri gyazze nga musaanukule tomukombako anti buzibu mubireke obwonyonyi oba tonywa bireke tondeetawo kajjanja agenda kumusasula nzono simusasula akoze eki nja kunyumiza biwaavu mbadde simanyi nti guno omuswaswangule gukola wano mu bbaala olina gye wamusanga omumanyi mumanyi nnyo ate mutegedde nnyo olwaleero akola mu bbaala okimanyi nti enembwa gyolabye wano ogirabye mukwano gwa mamenjo naawe leka webakusiibako namusanga mu makaago mu ddiiro lyo ne mamenjo nga bali kuggwe bakugeya okuva ku mutwe paka ku ttaka neŋŋamba yii nezuka nepuliriza neŋŋamba yii ngendo yono yennyini omwetegereza kati buno butwa lino ddagala bbaala yawe bakuwa kintu bakikoze bati mamenjo yamutumye naye olabye mwana wange taakutte ate omusajja akwagala ndabye hirula tugenda kukola tutya tobinywa bino bisoda oyo omwana takubanga aleese omudagala muno obinywa tugende tuve ne wano kimwenywere kimusasule kitumanyiire tobinywa mwana wange olana ekiri mu nsi muno n'agakazi okwerogoza buli dakika gade galoza mbu nno ngaloze nawe nange ogwo ogukazi ogwo naye ku luli gwampona ate ne ku luno gumponye naye ngulinze
genda byenywera ajja kulowooza muno nange ndi bulungi kaŋŋenda ate mbinywe byonna bimalemu kimmanyira n'okummanyiira neba nange maama kiringanga munange kiganda kya gundi ono taata Enjo kisengani kisenga Robin ekyo mulamu wange ekyo kiramu kyekyo oba oyogera nnyo nga ali awo ku mulyango omanyi yagwa bugwe ate ye agwira alinganga oba nkugamba asoobanga kapa ayo tuoba oyogera toteekamu linnya bannange ekikazi ekyo mukumanyira kisula kitudde omuntu agenda kiwona atya kyamanyira luli nempulira nga njagala kwabika tongamba nti naye nze ndabye n'abantu basekatawo okummanyira oba titi oba bafaananira ki oba munabaliira kisimanyi naye maama nawe si ggwe mwangu nawe toli mwangu taata Enjo waliwo wano wajjuzi naye yali ambakidde alina luganda lwe lukene waliwo kiri ekyagenda Saudi kyekibuligita newabeerawo ate kino kati ekyazze bannange nendyoka nkikamulira juice nekiryoka kigamba mu nkiwadde ddaloozi ekikazi ekyo omuwadde ddaloozi munna muwadde ddaloozi ono juice gwe tusiba tunywa n'ogwokamulawo mange nga bwe nteekamu akacungwa nenteekamu kameroni ne kakaroti essebe ekikazi ekyo kyagamba mu nkiwadde ddaloozi naye nekinsanyusa abinywa n'abimalamu yakanywa yakabeera ddala n'akawuuta n'alyoka agamba oba yaŋŋamba nekyekirala bane yali kunze ng'amanyira lunaku lulamba teyakulaga muwadde akatibwa k'obwamaama yadde ng'ayagala nze mba musombera ebyokulya nze mba nkola atya mbabazi ng'aliwo mbabazi yaliwo mwatu ekyewuunyisa mbabazi yaliwo naye nga nze gwayagala awampita nno mukolo munnange azifu twazaalibwa ffenna twazaalibwa wamu ono oyo gwolaba mufumbo ayina edyepya eyoewa ng'onaatera okutuuka ekaya bweyo ninga eyawulirako nga bagamba mbu yakafumbirwa emirundi egiwera ate nga buli bufumbo mbaga eyo wambaga nno maama nze nkubuulira mikolo egyo mikisa mukisa kiwogo bakuwasa mbuno obwalimu bwabiri mwago wangi bwawezeza 25 ekyo ekikazi nga bwe nkiraba ava mu buno nadda mu buno ebugana nga adda mu buli navamu nadda mu buno kakati yawe olabira kema kyenkugamba nti kakati naawe wali badde oli wampeta ng'oggumidde naye ate gyenkutwala omagukayo bumagusi obukabugunange oyagala nange entambula engoono nve mbuno nze mbuli bwe bino bigaana nga tunoonyayo ewalala ate binnagaana tuva muno ne tudda mu fulaati ate nga yaffe nga ninako nange ennyumba ebbali kati naye ono mulamu wange kitegeeza naye kati embeera gyalimu gyewetaaga nange atozungenga ye agenda azunga ng'emanyeno naye wano bwe liba biganye era tufunayo solution ali nga negamba wano George mujjeemu kyomujjako n'akamotoka akakulema okumunyakulako oli wano osiba ku booda zinakulagwa ne mu mpagi George nno nga takutula kati aliriddawo George gwe wamugoba ate namugoba kali mbu yaŋŋamba mbu yafuluma mutaliimu bwalibadde mufuluma mwenna wano nalaika nga omukozi akukolesedde passport ekyo gyagenda n'amalayo emyezi n'emyezi osobola okgenda gwe n'omalayo wiiki ebbiri n'okomawo kalimba ngenze ku biki ebyo wiiki bbiri genda osanyuke linnyako ebweru onafiira muno ama nekintu kyoyogera oyinza okugamba nti oba kyangu gwe ebintu obimanyi nga ontama butami mwanange ngezaako kusika osikatira nze kakati nsazeewo nja kukwata ku mwana wange nasaki oba yalinga alinamu ku magezi wadde gupapula kati ate ogupapula gubeeramu gutya amagezi maama naawe nze bwe obusajja bwazunga nabwo bwafanda obusula eri mu mama yengi ya Poli gwasalinkiriza jangu wano ate omuhagazaaki ajje kyokanya bufukamira yima muleka atuula tuuza mu ntebe nga lwaki atuula omanyi kyeyankola ono yanyiiza kati waba akunyiizizaayo nakubeera afukamidde gwe nnyabo wanje njagala kubuuza omukazi wamugamba ki omukazi ani ono senga gwe wali owa ebyokulya ng'olinga ng'amuyita nnyoko yali talina bimuwa gweomumanyi ono akajjanja n'olugezigezi omumanyi muwana wamuwaaki nali ngenda muwa Meloni mama naŋŋaana watermeloni sakugamba nti watermeloni yali amuzukulu wange
ndabwe waŋŋamba. Aha, kati ate wali otwalawo. Era namala nesijitwala. Omukazi bwe wajja wamugamba ki nti namunyonyola bulungi n'omugamba otya? Nti n'ogambye. Meloni sigimuwa. Enki? Si bwe waŋŋamba. Wamugamba nti maama agambye. Anti bw'atyo bwe yagamba. Tufudde. Wakola otya? Nagamba ekyabaawo waŋŋamba Meloni sigimuwa. Naye kanawe wagendayo n'omugamba nti baŋŋamba. Bazi oli mwana muto. Aganye agambye sigimuwa. Yesu kabaka. Ekiki? Naye mbabazi nawe. Nakolamu ensobi. Naye mbabazi. Gwe tosobola kulimbako. Nze sirimba. Bannange. Yagamba ki bwe wamala omugamba bw'oti? Yagamba nti kale tujja kulaba. Lwalugezigezi lwe nkugamba olwo. Tofudde akaana kange. Genda nviira. Mama nawe kati wali omumma. Naye nga kituufu bw'otyo bwe waŋŋamba. Genda nviira nze sikutugira wano. Kale. Wali omumma yaye. Naye gwomanyi olujanjo ly'omukazi lw'alina. Kati fudde nze. Ekikazi kigenda okunvumira Meloni. Si yatayombera bwereero yosenga lugezigezi. Naye tajja kukuvuma era ajja kwogera byayogedde bigwe. Naye kati wali toyinza mumusugirirako akantu kalonyo wati n'omu. Yali ameevu n'alya simanyi biki n'alya biki era muntu omu. Endi Meloni agenda abiri ewuwe. Nze kugaye yantama. Era bw'otamufulira solution n'omujja mu nju muno. Ajja kufiirwa abantu aba. Ani nani? Gokimanyi gwe siriko ojja kukiraba bw'oba tomujje mu nnyumba eno munogere eddagala nga bukyali. Muno mwabeera ye abaze kulaa muganda we. Lwakuba mukujja okulaa muganda we. Ojjukira ebyaliwo ku buligita. Ennyumba eno yali ekutta omuliro. Buligita temala n'agenda. Yafuna waawo. Nze nkulaba mbalaba gye mulaga kubanga kati oyo omukazi nze nalabye engeri gye yeeyisa. Ate nti akolagana nnyo ayagala kiri ekikazi kiri eri kiki kijja kyo. Weegendereze. Ate kati mema wabimanya ddi. Nde tolowooza nti mbeera mu nnyumba muno ne mba ng'omufu. Mpuliriza buli kimu buli kimu nkimanya tekimpitako.